Okay, program Zula Amazima. Angabo tshikola video channel ya Zula Amazima Express. Mwendelee ku subscribing ama mwendelee subscribing ama mwendelee subscribing. Family igeje barabara kabisa. Yeah man. Thanks. Sometimes we like to joke. We joke a bit before the show starts. So, ndio maana kakanya the unborn guy that you have mind about. Ni mtesu kwa mdiri kukulama katoko kusambara marikabisa. Hama itawari Oman, hama itawari baby. Hama itawari kata. Hama yangama nubwe jokila kwa Oman and smiling. But all the countries. Mwena mwena wani yunga mbriwa mkuba cheyo. Bambi mbaga la nye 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 ndala. Nye mwaba, mkuba cheyo techeta gangu wapokuwa mkuli mubu warabu. Never about you anywhere outside Uganda. You are in diaspora. You guys, you are doing a very great job. I love you so much. About everyone in Uganda, when you are hustling also, I love you so much. You are the best. You are the best. Machine chintu, mumusinga machine chintu. So, I'm Bagambian. You know, online media. Na yeri musabalo gina na subscribe gina muda bebiko. Atene zula mazima. Atene ba kujula. Njagala. We expand. Tuweze mtuwalo kumi adhiri asatu. Masa family geje. Tutesebo chuchu. So, nolu alero. Family. Jetuwala ba. Nga ekleine ati mwami John. Ainacha manyu kumfaya. Tata wa wene mbao mchalo yo. Atene nyumba ne polo netaka. Mwami liya fa. Mungenzi liya farese. Chikere mingi wano. Mwami John ainacha manyu. Mwami John. Techiva decha kuogera na ye mkusoka unaura nga mwami John alindo wazano mwusajia mwubuka vukana ni natuka na mwami mkulu so banga mperele mpereleza natula banga tuogerezi ganya paka watu usena ngamba kale kambeleko na chenye nye nyola egwanga because ya nituya agenda nyo viral so nolu alero nzize ampado lukuso kujia mwujuye ni family na kuzi ya badaga mamu tayaga la family yomu genzi kujia na nemu gamba no tetu insomala malansonga zinonzeka na family yomu genzi ino kuhuli ila chechiva muka mwako because toba wanga kwa chance awatafu na chance wabaka watanyika mpa flashing ya kwa kujia flashback atono nyo okubala aga family yomu genzi bichibe ya yogira na abana bano deni tulabe ulivanyo matukomeo. Nangamba ba amuse ne mugamba yi. Baba, nitasobola kuberanga ba amuse. Taina buzibu bwonna na bantu ani ya amuse. Okay. Onga sitegera. Sorry. Ne mugamba ne koka kasabi oyogera. Ba wagenga simubi. Abade yakolera sente zenga ba mutabatia. Nangamba ba amuse. Baba wakana. Mwako wano kumutu wa yogere na ye. Eji, ya tusibula. Na wagambachi. Ya tugamu mverao. Ngenda kuda. Kamalo gendero subule nte ngenda kuda. Tebada mwuliza. God, aga. Joni ya lia wagamba. Sima ya rei nebi musumbu wa wakawe. Sima yibichi. Kwe gamba tebite gere keka. Wana ya lia fuse. Sima yi. Joni chateche ya fuka ni banku, waliba mkwano. Katimbuza. Oh God. Mbuze kuchi. Katimbu zibu neko mao. Nesanga vana mkazigo mwetu wali. Nekubila Joni, sipine munga banku miwe Uganda. Nejangu. Wandake kubintubye mbade mkola ni bawange. Nange ngende mbele munabana bange. Tutandika obulamu kupyo boli yake. Ngo walito manyi bintu bawo byagula yali tabikugamba nga koti no biri wano ne mucho favo chine kwachi. Kale nze yansindikira nga ekifo. Nenga tanga mati batwaguza ku lugudo bweruti. Nenga ndaga poloti. Obiyina muko mukusimu bichibe yakusindikira. Simu ku yabisindikira yali yayononeka.
Okay, biebio, era muuliranga n'abaana abato balumiriza Mwami John nti kitufu kirabika alina ky'amanyi kufaya taataawe. So butamala budde ngenda kudda eri Mwami John. So gyebaleko ssebo. Omukyala naye muvuze ko oli omukyala mama w'abaana. Oli mukazi wange. Okay, gyebaleko nnyabo. Naro gyebaleko ssebo. Mukwano obutamala budde ensonga zino tuzze tuzoogerako Mwami John. Kansuubira nti famire eno ogimanyi. Ogimanyi? Ogimanyi. Yali famire ya mukwano gwe ssebo kiri? Nkyekyo. Era n'omukyala oyo? Mukazi we n'omuwala we n'abaana be. Olowooza bulowooza obwo abaana be. Obamanyi. Mwami John, olina ky'omanyi? Okay, sooka nga byonna byonna nga sitakubuuza. Olowooza kyekyaliwo kw'olunaku mukwano gwo okuva lwe yabula paka lwe yafa paka buli kintu kyonna, kiki ky'omanyi ky'oyagala okutangazaamu? Kyemanyi kiri nti twali tulina okugenda okusuubula ensi tuba tusuubula ffenna enaakani nakasongola naye twali tulina okugenda ffembirire naye ku olwo lwennyini nze nanamu ebizibu by'awaka twali tulina olumbe lwetwabaoli kuteesaako lwa muganda wange nesobola kugenda ye nemugamba nti gwe genda nemuwa ne sente agende asuubulire ebintu ente yange gye nali mutumi naye agende akomewo nze n'olutu nesigenda kuolwo olunaku nesobola kugenda naye nawulira bulizi nange kyanekanga okulya nti baga nti mukwano gwe bamutemudde. Mukwano gwe bamutemudde. Gwe wayitawo bbanga kigwo kimanya nti mukwano gwe baali bamutemudde baali bamusitata w'abaana ba? Yagenda wayitawo olunaku nga lumu ali agenze twayokana kumala olunaku nga lumu. Wakimanya otya? Bankubiraiko essimu essimu ate ya John yennyini nowooza kirabika omuntu bwe twakuba nga tetwawuliziganya bwe yali agenda namugamba ogenze sijja kusobola okugenda olw'ensonga eno n'eno ndowooza nze nali omuntu yeyasembayo okwogerako naye ndowooza oli bwe yalaba essimu eyo n'akebera n'alaba ani gwe yasembyeyo okwogerako naye ndowooza ne basobola okunkubira essimu. Kwe kukubira? Oli bw'akukubira yakuyita erinnya direct tino Mwami John oba yagamba ani ono gwe mmanyi gwe mukuyita yakuyita yakukubira essimu yakukubira ng'akumanyi oba? Kati kyemala mbuuza ng'ovuddeko ku ebyo bamaze omuleeta mukwano gwo wasitukirayo n'ogenda omulambo watuukawo omugezi we yali? Kubanga bwe baamala okulubikira ne ngenda ne mutusanga munnange nga bamutemudde bubi nnyo twali ne poliisi poliisi n'etuwa tuka ti mugende mugire ne tujja n'omulambo gwe ogundi oyo omugenzi yali asobuddeko okukakali naawe? Ebiseera ebisinga twalinatera kubeera nga babiri. Olowooza lwaki lwatasuubula? Kamuni kunyonyodde ku omwo nafamire pulobulemu tugenda okuteesaako naye era nimugati sijja kugenda naawe. Kyembuuza lwaki lwatasuubula naawe lwe bamutta? Kati nzimanyi accident kati nzindi Katonda nkimanyi nti lwe bamutta. Toyina ky'omanyi ku nfa y'omwami oyo mukulu? Gambye nali wakabuuza mukazi wange oli nali wakawange ko nsaagenda nali ndikizibunda famire problem nesobola kugenda era twayogera nedi munange sijjagenda naye n'agenda ng'akimanyi ti mukwano gwange tetugenze naye. Nga mumaze okuleeta omulamu muzisi mumuguzisi olina kyokyo mwagendako okujja ebintu mu nju y'oli omukyala mu nju y'omugenzi mulina ebintu bye mwali mugyemuko? Yali mukwano gwange saalinnyina saali muganda we saali mwanyina kale ate ebimumakana ne mbinoonyako ogwe nalimanyi ge nemuko nga yali amaze okufa ate ebimumakana bingi byagalako toyina ky'omanyi? Okugjako kyemmanyi baamutemula ne tujja ne tumuziika full stop. Lwaki mu kumutemula essimu ye yasigala? Yali nzimanyi munaami naliwo n'okumunaaga oba bamutemula bagwamagako oba kisente oba essimu ndowooza essimu emu yali gibakitwakinga neyibayinza okuba nga baali bagitya okugitwala ne bagireka oba basobola omuntu abazungu babitwakinga simanyi nga babyogera mu zimu. Kati ssebo nzireka mbuuzeemu kati ky'ogamba omusomi omwami oyo omwami wange yamutta
Kati yali ya yesi zebo msaji omukulu mkola. Ni mwanyina? Ni mwanyina? Ndi nina? Mzee, njaga ya soka kumanya.
gwe mubanga lyo wamala ne mukwano gwo nengeri gye yasobolanga mu ente nga ina ne bucha bya bugaga bibe ne tolina kyomanyiko gye kiri be lwamala okuziika yange yagwera nkubuziza tolina kyomanyiko gye sirina azina osobola jo okumbane mukwano gwo Nanga asubula nga imebita notamanya kwa chitu checho na Owe motoka agamba yabaleka
Gwene mukwano go chicho yogera katulikawo. Muwe moto kachi. Bagenda kubigere. Sigenda ko na sigina liwaka. Sagina naye. Ya kubira mukobira simu na kwa gamaze nyende. Sigina naye. Nje nyende ya kubira mukubire wano simu. Nga tuli mukulya nawo mmere. Na gamaze nyende. Era ko kubira kusimu ye ya. Mugambe nanga ndeteranga yakabuzi bwabakoze echi. Bwabatu se nyenda kasha. Ani nye ogwe. Kaka ngolo ya onako ululo ya kera kumacha ogenda kusubule ente na kasongola bali nono bali babiri noyo musaje okwela babiri sika tumfu kwela kwela nisi sange ngala ye kono nako walio nono ogenda lugali walio nono ya chena yo mbuza kumacha walio ononye wache ugeza sija kugenda sija kusobola kugenda walio kusobola muku bila simu hakemo ya itawa tuwa itano wangu na agi mtu gena tukula fena Chacha kusturo gende uo muga mataja genda watu muku bila simu Kwa hivyo mkwano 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 K
kina gandie kusengeza omukazi bali amfera kufezi Banabana basiru. Abana mla kwa mbuza wa kwele. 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 Kitabwe baiki wa kimanyi tumfere. Nonu mbuza ya ibawa ya kwele. Miba anja wa kwele. Mbuza wa kwele. Mbuza wa kwele. Mbuza wa kwele. Wanga nita nungu fere. Mbuza wa kwele. Mbuza wa kwele. Mbuza wa kwele. Kukubaisi mkufaya kukubanga mkwano kumukita mdia kwa yobu hatu nepa utijaina ya jifera kuna mwandu ya kati nevi yangi ilano nyo bitu wa nevi yangi toge na bitu wala nato bili wabi ya tutegu eso kalu hindi yungu wazi jia kola visa bili wabi ya tutegu na mwandu na mwandu msajyo mkule niyake jangiru mwenyeza mna mwandu msajyo mkule niyake jangiru mwenyeza mna msajyo mkule niyake jangiru mwenyeza mna msajyo mkule niyake jangiru mwenyeza mna Bawe ya mufera. Sema kuburi ya dino siri ya jari ensoke demu. Siri ya jari ensoke demu. Netata wabanda bange watu kwa yanku na nantuni na mnyumba. Mbasimani. Mbapina itanensa ni mpane. Mkwanga ni mnakunyo. Kati kuyana mkazi wa genzi. Bawe ya tuni na mnyumba na gendo kulaba ngomisaja ngamba furuma. Nekuwa tabanda bange lono bawe mbe ya mawele ya. Bawe ya mbawe ya chino. Bwemuma na mumbanye esitu chona kumfanyo mgenzi. Gwanoneleza. Nempapula za tata. Yes. Kakati omwana lwaki bakulumiriza ntino bantu wale papa. Polisi yona wagulirira yo. Abantu bonna bakutiya. Teri kugulirira ku polisi. Teri kugulirira. Lwaki omusango gwafa? Lwaki tebanonyereza bato? Lwaki tebanonyereza bato mugezi? Yakafa
banga chiguzu ukuse kati guzu ukute gwa guzu kusono nyere ani sasa hiyo alimaji tafumera na kali okono ni ya police hiyo statement boto yega boto yile wao kwa mimi ndajigulia police ni nguzi ogo msango ndo boto yake boto gendelezi baba ano nyere police kati guzu kusano nyere kwa yagalo tisa otisa tisa mza kwa yagalo tisa tisa mzee nje yagalo kukakasa bwobango chimanyi tino manyu kumfa yo mugenzi tatu abana bano tekisera weterezi sore na ngimanya kusimu kugabye tekisera weterezi otekera nini ki bwobango chimanyi tino manyu kumfa yabano tekisera weterezi ogenda swala nyenda ku making a sure tino swala Oh, no, Na kuhuzi zetu. Mama wachara. Ai, nani nyaro? Kaka chimanyi.
Era,
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 T
Okimanyi nti n'oluvannyuma lw'ebyo nabino byonna ogw'ogenda okuwa kituufu era sina kye njogera wano nga sirina bwino bwakyo nga saakoze kunoonyereza muzeeyi ogenda sibira mabega webitayimbwa nze nakugambye ogenda nakwejjusa bingi ebisingako ne wano ogenda nakwejjusa olunaku nze nakugambye ku makyati wano nalose olutalo olulabye nkugambye ogenda nakwejjusa olunaku lwewapanga ne mukole mu wandiko by'abaana abaana ogenda kwejjusa olunaku lwewapanga n'otwala ebiwandiko by'omuvaana ojja kwejjusa byonna byonna ojja byejjusa wakatandika okwejjusa nnyabo kye nkugambye mbawadde ewises mwekwatekwate nebbawanebikisa ebbiri otuwadde nantono kubanga omusango ogukakasa tuffe twagukoze otuwadde nantono ewikisa ebbiri bw'obanga okakasa nti ddala ddala kikumukawanamanyiko mukufa kwa mukwano gwe wikisa ebbiri otuwadde ntono mumutwalireko kati ani gwe gutiisatiisa kati fe tutoole byaffe tukuwe ono sisobola munenya nno mukazi naye gwe nkugambye tuula weerowoozi tuula weerowoozi ekigenda okuleeta omuzimu gwe muluvu programu zuula amazima muzeeyi ojja kwejjusa ekyo nkikugambye ojja kyejjusaako era sirina kyetagenda kumaliriza nkugambyeprogramu zuula amazima until next time wumaluka kande bye bye muzeeyi ngenda kakasa ntino bana ngenda kumekinga sure amaziga abaana bano ge bakaba buli lunaku ogenda gejjusa sirina kyetandisa kyesiga tunuulire omuana tunuulire embeera galimu gwe olowooza okusalawo kwotudde ngaosaze gwe olowooza kwosi ng'omusoosa okutuula bwe mutyo waati nadda kakati eno yentuula ye olowooza ng'omusoosa eno yentuula ye yentuulaye lwaki mukanja fanga famire z'abantu amaziga mutunuulire bano abaana naye mukoze bubyo tuwaayiriza lwaki mukabya famire z'abantu amaziga mumulowooza nze ngenda kubaleka mukabya famire za ngenda kulwana nammwe ngenda kutoba nammwe nonyereza kukambyeolaba polisi yanonyereza nekunamaji
Zula mazima. Bye bye. Until next time.